kyala onalebo fyona nyamtoru mucyara ed kenze bamutandiseeko nga wamanyi endowooza y'ensonga lwaki omukulu ed kenze yali yewala ebyamawulire naye nga gona gona tujja kuba nga tugakutusaako tulina bingi nyo byetugenda okuba nga tukuwa wamu nga kutadde n'olutalo oluli wakati w'omukyala prima kadash wamu n'omukyala shakira shakira bingi enyo betugenda okuba nga tukolnaku lwalero naye nga kankujukizemu nti luli lunaku lwa kutaanu enaku z'omwezi ziri kumi nabbiri mwezi gwa musanvu mwaka bbiri abiri mwena yona gyoli yona gyosinzidde nkugamba kimu nti oli ku ncktv era gwengatona subscribenga kekadde obere nga osubscribe nga ringnga dat notification bell sharnga lik nga asaco nokubanga oleka komentiyo ebisigadde tula kalira nywera amawuli etobenga tugakuwa kakati munange ebinjinya ebigenda mumaasoni nomugwanga uganda twalaba embaga y'omusajja mukulu edrisa musuza teyali mbaga kwali kukyala okukyala kuno kwogezeza abantu ebingi era ebikankana akwali kukyala kuno abantu kwebali endowooza oba nga tebasuubira nti edikenzo ali kyala osimanye awo no nga womanyi ebintu nga webitambula abamawulire ne baba nga batandika okunoonya abazadde baani bamukyala honalebo mene esafiona nyamutoolo nga bamuggyako intervie era oyoabategereza n'abagamba nti aa muwala wange nze simulabangako na boyfrind yenna era omukulu edika enzo ye mwami wensooso kubanga ndaba kansooka embamuwe tweyongereyor Cannot decide for who your daughter should marry. They make that decision. They meet their friends, how they meet them is not our business. Our business is to receive the report that she brought home. Fiona had never introduced anybody else to me as a boyfriend. The day she told me that she had a boyfriend, I knew she was serious. So as a parent, I can only support. Uh, sorry to cut you short. Uh, do you remember that time when she she told about she told you about her boyfriend? Yes, I remember. She told me she had uh, Eddie. Which year was that? Uh, she told me last year. Yeah, last year. yeah. Okay. but she told me she had been dating him for some time, okay. and it was over about four years mm. now. But me, I got to know at the at the tail end of mm. uh, of the relationship because she kept it private from me but she told me last year so when she told me because that was the first time she's telling me such things so I believed her and I believe her because I know she's a serious girl so we we want to do everything possible to support her what is your message to Eddie I have already told him many messages but uh, your, your one last message to eddie he has to look after my daughter well love her and treat her well I, I will wish them to have a very successful marriage have children and enjoy their marriage it is the love they have which is important for me if that love continues there is no other thing else i want to look for but that love they have between them should continue so leta love fyona and treat fyona well wi shall be happy with him ebyo byebyala ebigambo byamuzei taata wa honolebo fyona nyamutoolo naye nga weomumanyi munsi muno abantu abamu ndowooza tebagaliza naye tetwerabira nti buli omu abaako negenvudde we taata wa fyona weyagamba nti tamwanjulirangako boyfriend yenna tekitegeeza nti teyaliko na boyfriend

siraba gyebafuniramu ndowooza miby abantu abalina obucayi ku edikenzo babayime okubanga bakola ebintu bino okubanga badiginga diip bagenda nebagjayo ebifananyi ebyadda ebyahonalebofyonanyamutoolo nga linako oba mikwano gye oba ba frends be oba baci nebabireta okubanga batekawo okulaga nti ee ebyo okulagambo honalevfena namutoolo yaliko ne boy frind naye ate ebyo byona byona nga wenjogedde oba nga wentandise negamba nti buli omu abaako negyenvuddewe bwabanga yali ayina esi kizibu oba si kibi kubanga bayinza okuba bedetinga naye nebamala nebeeta edkenz abadde n'abakyala bangi oba n'abawala betuwulira nga bamusi bituufu nokuba ngatubalaba nebifananyi bekubiza abekute nange ebimusi bituufu ngadala just friends edknzo abaddeko nabacyala abaddeko ne mama mai abaddeko ne mama mal so byonabyona byemwogera ndowooza tebijja kubanga te bimutengula ememe ate edknzo yagamba nti yali yakumira relationship ye prvat oba omukwano gwe ne edike, na ne mucyala fyonanyamatulo nga tayagala bingire mu mawulire nti ebyo byebimu kuebyo ensonga zeyali yewala abaana bamawulire nti bamanyi okuba nga batekawo obusongasonga nebaleta kino nebaleeta kino kwegamba okutataganya abantu yekyagamba nti era singa si bino ebyaminesa nti yali alina okugenda seyalinga in ate nga esupportive hsband yali alina okubaawo ekyo kyekyaviiraku abantu abamu okubanga te bategeera nti mubutuufu abaliwamu ne honale nyamutoolo agambye nti oba oliawa bino byona tebyandibaddewo naye kyemanyi byonabyona nga bigenda mumaaso ekikulu kiri nti esaawa eno erikaenze yemwami alimu obulamu bwafyona nyamutoolo ate esaawa eno ahonalewa fyona nyamutoolo yemukyala alimu obulamu

ebiriwo aba bikola babikola ku lwabwe nga ye mukyala rwemanamakula tabirimu era talaba nsonga lwaki aba ayagala kwati nga tata maal yabagamba nti oli tata maal nti temumanye kintu tekitegeeza okubeera tata maal ti so oli taata maal tagambibwako yadde nga ebyaliwo byaliwo between them ebyo byaliwo era byaggwa buli omu natambuza obulamu bwe nga bwabwagala so ti tata mar tayogerwako tavumwa era tava olwa tayisibwamu maaso nti mumulekere ekitibwa kye nga tata amar taata wamwana we titemukola bintu ebigenda okubera nga byaffectinga amar maasi eyo nga abirabye kubanga abaana bakula bakulira ku spiedi eyayiriiri ate toli ku mulembe ogwa digito so byona byona nga bigenda mumaaso yetabinamu obusulufu naye a tulaba nti omukyalo onokonalewo minista fyonanyamutoolo alishosho nnyo era tuze tumulaba na abantu bangi naddala abavukabo nga bekubiza ebifananyi abantu bangi nnyo abagala okwekubya ebifananyi naye esaawa yakakati sereebo kubanga minisita mulamba amanyiddwa buli omwo so okwekubya ebifaananyi kyo kyabulijjo era ebifaananyi ntekubako nti olina okwekubya namukyala muno u nedda so nze ndowooza ebifaananyi ebi saculeting abeji nyo ndowooza bikyajja simanye intensioni oba simanyi kigendererwa lwaki abantu abo bajjayo ebifaananyi bino naye jasimbulwakuba a omuzeeyi yagamba nti fyona namukyoolo yali tayanjulangako boyfrind yenna ekintu ekiri veri nomal ekintu ekiri very very nomal abantu abasinga tebakola ki tteboogera ku relationship zaabwe naddala okubuulira ab'enganda nemikwano n'otantio ngaolabye nti waliwo ekivamu olwo nayanjula bameka onababulira bameka nti gundi negundi so ndowooza kyekyavako mukazi wattu naaba nga asirikira ekintu kye paka lweyafuna omuntu omutuufu oba mpaka nga edi bweyamala okusalawo nagamba nti y nalyoka abuulira bewabwe nga tuvuddek eo tudde ku lutalo lwa shakira shakira ne mamalusaniya omukyala prime kadash lutalo lwa shakira shakira ne prime kadash lwolweyongedde era ebigambo biyika biva ku luyimba dozi y'omusawo lweyakola ne gravity omutujju oluyimba olwo a omukyala prime kadash yavayo nakkola posti ngaagamba nti teyewunya kubanga zino zonna mtetin zebbiri eya zakombaini nze zikole oluyimba oluyimba luno twababulirakoko nti abasawo bavaayo nga bemulugunya nebatuuka n'okugamba nti abaami babadde babakubira amasimu nga bababuuza bulijjo wetubasindikira abakyala baffe bino byemukola ne bavayo nebakola pressi conferenci era nabalaga bulungi ku mboozi eno ngegenda mumaaso abasawo nga batudde nga sibamativ yadde nkamu nenkolambozi nembibaletera nemubiraba netulaba abavayo kubanga badfendnga agravit omutujju nti oyo muyiiya alina t mungi nti yabadde alina okukola oluyimba lwe mbube tebalabaomukicamu ekirimuyimba luno kubanga yali at naye olutalo luli wakati wa shakirashakira ne prime kadash olwebigambo prima byeyogera era bano beyongera okweyogerera ebigambo kankulageko nga sinakulagako shakira shakira yavayo naaba nga agamba nti teyewuunya nti kubanga ono prime kadash nti skuol dropout titalina kyamanyi mb mubulire gwakweyerusa mbu yeyerusa okweyerusa nekukwata nekubuwongo mbu nekwoza obuwongo mbe obuwongo oli tebutegeera bulungi awo nno nga purima w'omumanyi tazikiza era ye bw'aba yatandise olutalo omwekuliramu mulago tolina kyokgenda omuvum ekigenda muluma tolina kyokgenda mugamba ekigenda kubanga oba kkimwesiitaza ye nga womumanyi era namwanukula n'ebigambo bibino shakira atugambe egradate naye yava mu america novwa graduati we naja vonavonere kampala uganda antlntul nova mu america No enyonyi eh. seemu sibiri nokomao vonavonere ovufirika mazima dala zena maybe. Shakira, Shakira, I don't have kind words for you, but of course, I don't hate you. You've suffered, madam. You've been in this industry. zendandoza oba wajja di wajja nespaspice tebanajja nze nzijukira baspice danayimba spice ayimbye nakuba ebyalo nakuba zihiiti balidiya babuuza e ground ogibaddeko gibaddeko nabwo leka oli mumyaka nga kumina ngaoliwana enotoba nolusanya lwoyogerako lukusinga nerinnya lusingano erinnya

nae yebyo oyo ye prikadah tazikiza nga yakutandiseeko era ye walemera ku kintu akiremerako paka paka nalabye eshakira shakira nga mukambwe era natoka omulangira nti nalabyeko just mcommen section abamwe nga bagamba nti oyo piprimatalina kyagamba omukyala shakira shakira nti shakira shakira plandkid nti wawe bali bulungi abamwe nebagamba nti bali bulungi nayembu family ye yamn yamuzarukuka nga woomanyi ebyabasiramu aneenyambala yegyayambala ali bibye nyo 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 nyonyo so kyebagamba nti mbewa webamuzalukuka abamu nebatuka okugamba nti ye abange plandkid alina buli kimu naye nga stragolinze e music okumala emyaka nemyaka nga wawulidde primer kadash nga mugamba nti aludde mu music naye mbw akyali apkaming mbuba noabaana ba spice diana mbubazze mbuye omukyala ono shakirashakira ngali mu music kyinategeerako mbushakira ono musawo era mbu yabusomere eye mutala wamayanja era nti mukyala musawo mutengei naye simanyi nyo oba tayagala kukola mu makiriniki oba sory mumadwaliro akusimanyi simanyi

yavirako dadandr okubanga bawukana nemukyala ninaros era nzjukirak o nibamukolak kokun nga bamubuza kubintu ebyo nagamba neda nzebyange neadadr tuli murt yamuik nti era nzendi mukyala mufumbo skyesimanyi nebatugambana nti yenimwami we bawangalira mitala wamayanja naye okuva olo shakirashakira aludde mu uganda era taddangayo kyesimanyi oba bakyali bafumbo oba nedda naye nga soola ezaali buzetoloola bweziryo era nga ebanga eryo lyona tuze tumulaba kozeekokolabo ne devidi lutalo a bingi nnyo naye nga mu butuufu enyimba ze zekyaganye okubanga zitambula javuddekaawo twamulaba nga akoze oluyimba a nga lulinga lwa introdaction era twalaba abantu ngaaba junior walaba abantu ngaaba wisdom kaye ngaebebalimu nga aba visen mu luyimba olwo naye era nalwo telwakola so ndowooza yemuyezi kajagala naye mubutuufu ebintu tebinaba kubanga bimutambulira bulungi agezezako kino ete zandibanawzinayen mui agezeak nvetanybanfunara amanykafunyanbabn kwatayomuuganda tuli ku ncktv kugambakinubribena adasubribna womala okusubsribenga naonyiga kade ko akadekatuyambak kubanga tukolaki okubanga otegeera bunambiro nitutaddeyo ammawulire anoobanga ogefunira mubwangu nnyo onzikiriza mbe nga nkwerekereza naynga tuja kuba nga tukoma omu masaw n'amawulire mangi nnyo temuvaawo